No, the other one is the absorbed them, I found it. Yeah.
Yes.
Thank you.
Njagala okwebaza omuyimbi Spice Diana yomu kubayimbi abatono abakyaddukiridde ku bantu bafa bali mu lusiisira wano mu tent ababundabunda okuva amataba wegalo okuva landfill yabutikira abantu tuyina abaana abato tuyina abantu abakulu tuyina families naye Spice Diana atuddukiridde netudde neddala ndaba ebyokulya ndaba ebyokunwa ate n'okuba nti abantu baffe asobodde okubasinkana asobodde okunyumyamu nabo n'okubabudaabuda njagala okumwebaza olw'omutima omulungi ogwo bino ebintu abadde abiyimbako obuyimbi naye leero mbirabye abiteeka mu nkola kubanga ennyimba ze zibuulirira ziyigiriza zizimba amaka zizaamu essuubi n'ebirowoozo n'okubudaabuda kwakolebwakoze eri abantu baffe ndowooza Spice atukoze bulungi jjo abayimbi abalala mu mukoppe sina namba sinaba kumanya oba waliwo omuyimbi omulala naye nze gwe ndabyeko yono Spice Diana bwebayo omuyimbi omulala nja kunoonya muli coach naye nze gwe nakalabako nga nze yono Spice Diana abalala bagidde mu kategori endala naye onazenga omuyimbi ku lw'abantu ba bulijjo ku lw'abantu ba wansi ate neyeetuukira ate nga mukakkamu njala omwebaza nti nze ku mbala yange
Mwabaya abalala ndoza sali wo. Na yeze kwenso so kula bako. Abade Spice Diana. Ate, nobu tukula mbaze na wo. Sola buko mpea ringa. Keli abayimbi abalala. Abayimbi njaga laba kope Spice Diana. Kubanga munsi zoneza akula abayimbi batandikibwako kyebaita corporate social responsibility okudiza abantu oba na makampani gatero ba kontrakitika gaba ambassadors negaba sembeza okuchekirira emirambo yabwe so kulowooza nti kibuna omuyimbi atandikibwako mukunga abantu mukuzimba abantu ne mumbeera z'abantu so Spice atukoze bulungi nnyo Ngalo.
Mwada kaunge ngalo. Je vais vous montrer comment c'est.